Nasaba mwenye nasuno, akadachiko baba dapa deka mwayo ngeremu wako kubiri manyo hude. Na ye koti njina, kanyugira kuruwa kesi soro echivuga. Atira njugira anga senka kari wifu disi. Presidenti. Sebo presidenti. Awewe ya akadachika kamu. Na ye kuruwa echivuga. Kuruwa echivuga, tusasira nyo. Okusokera ddala muganda waffe honalebonsereko Muhammad ne famire mwenna tusaba Allah abagumye abayise mu kaseera kano njagala ku lw'ekitongole n'abakulembeze bannange mwenna mu kibuga okwebasa mukadde waffe Nsereko bye yakolera ekibuga yali sipiika okuva mwaka gwa 1996 era n'aweereza n'obwesimbu n'obufumu ekibuga n'akikubiriza bulungi tumwebaze nnyo nesekwebaza. Allahu akbar. La ilaha illallah wa Allahu akbar. Allahu akbar wa la ilaha illallah. Ebintu bingi byesinza kumalayo na yebe mukenda mukaga ye yakulemberamu ekiteeso ekyatandikawo kiteesi kyemuwulira gye tukuluba nayo. Kati efunze nese kufunda bakiteekako obuwumbi buna buli mwaka era tukyazitakanjula n'ebirala babadde bagamba tusenguke tugende ettundu tuleete n'ebukono waki wanuka tukyasika kugwa ku nsonga eyo yakuuma ebintu byaffe birungi amasomero amalwaliro naye kati muwulira tukuluba nabyo tayiza kino tayiza kiri amasomero gamwe gagenda mu kibuga tulwana. Oba wabadde watakimanyi atirisi muganda ange abe mukibyo wabati fala akimanyi tukuluba nabyo naye Nsereko Abdulu bayimirirawo ne bakuuma ebyaffe gashimoni n'ebirala. Nsereko Abdulu yatutendekera abaana abakulembeze nga mwe muli ne honorable Nsereko ono era ye yanzirira mu bigerenze nali memba wa parliament wa Kampala Central bwe navaawo oyo ekasina agikwata era nga teyeri antama eddoboozi alituusanga kitaawe we ne kubeera mukulembeze naawe n'atuweereza n'abalala Fatuma Nsereko simanyi oba yasobodde okujja n'aweereza mu kanso mwempeereza so tujja kumwebaza emirimu egimirimu emirungi twabadde bamuteekerateekera nteekateeka emuhonalinga nga omukulembeze yaliko mu KCCA naye mbabikira bababikidde dda Nsereko yafa naye n'ekitongole weeterebwa ebigambo byo minisita wa Kampala ali wano ajatimisa Kabanda oba yatuddewa ajabwa mulira lwaki nguli wali ha omanyi Nsereko babeerawo tuwali nga minisita be basalagawo byasembayo naye foruma lw'okusalawo ne basooka ate babiyisaako ewooyo ndowooza ye yasazizaamu enteekateeka zaffe ez'okuteekerateekera aji Nsereko y'anaababuulira bwana bano omukisa ekisembayo obubaka bwange atwanirize former vice president mwami Edward Kiwanuka Sekandi mukubire engaleze umwanguka kubaye mumanyi enkola yetamala gakolaji gogera engalezi mwaniriza badai musikirize malirizo mpaka bwange mudakike sembayo sebo sikuli mufti twebaza alhaji Nsereko omugenzi olw'okulwanirira obusiraamu abadde mufumu abwagadde abukoleredde mpaka kusaawa yeekola ki naye akaseera wagendedde ng'ekiriwo mu buyisiraamu mwenna mukimanyi tetuyinza butakyogerako nze ndi mu kibuga Kampala ndi mukulembeze naye wagendedde nga sisobola nakulinnya ku masigidi nkulu kyannaku nnyo ng'erimu emigozi obano mingi mugimanyi eya Kampala muki naye njagala okubagamba muno obubaka bwe mbaweerezamu abasiraamu abali wano nze ndi muzzukulu wa kakungulu ekibuli wali we bujjajjaffe buno obubaka njagala obubawa nga tuli muhagala eno wano we tuli Uganda we yali mu 1985 nga waliyo bayoni kakuta Museveni ne ttiimu yaabwe balwana okuzaawo enfuga ennungi simanyi ekyabatuukako kati naye mbi bwe baali mu nsiko balwana nga kuzaawo enfuga ennungi naye baba bakyalwana emyaka etaano mu 1985 lutwa
eyalina obote n'awamba olutwa n'awamba obote we bali mu gavumenti ki yemu abantu abamu bava ku Museveni ayali mu nsiko ne bagamba kati kiwedde ekyatutwala mu nsiko ne beegatta kwani kulutwa kwali mwezi gwa musanvu kinana mu etaano emyezi gyayitawo mitono ne gavumenti ya lutwa neegwirako ne bagendera wamu kaakati tubaddewo ne gavumenti yaffe ya supreme mufti nga tulwanirira ensonga nga tuli ekibuli abali eri nga bakulembeddwamu abasi kiyimba abukiyimba ne bannaabwe nga bali mu gavumenti eri eri ekodi Kampala balwana kati bawambye gwe babadde bali naye kaakati bawambye we bamaze okuwamba mulimu abatandise okucacayika nti bagenda mu gavumenti empya eyalutwa eyawambye eyobote mwenda tujja kubatwala mbakakasa munywere we mubadde mubeere bagumu ekisembayo obubaka bwa mugabe nga anaatera okugwa baleeta munanga gwa n'asikira mugabe akaseera ng'olutalo lunaatera okugwa wabeerawo abo ababeerawo okumpi abalaba nti ekintu kigenda ne baagala bakiyolewo tekucacayika ekisembayo nga pulezidenti we FDC kati mpulidde obubaka bwa muganda ngu nabadde sirwakubyogera kiyimbo amini taasi simundu tijirina nyina abasirikale abankuuma naye nsiiba mbasaasira bwe nalabye amasasi 13 nti gagenze kuba musumba omusumba ye n'asaba n'agamba bagawugule gagende ewakumukuuma 13 ne gagenda mubakuumi ne ntandika okusaasira abankuuma ne bagamba mwe mwekaabire kaakati eyo embeera gye tulimu naye wiiki ejja tugenda kulangirira ffe abaagala enkyukakyuka ez'omugundu kyekiddako nga tutambulira wamu nga ttiimu omukama abankuumire ssaabasajja kabaka.